Zabbuli ey'enkaaga mu ebbiri ya mukulu w'abayimbi ng'engeri bw'eri eya Yedusuni, Zabbuli ya Dawudi. Okuzuula ekiwummulo mu Katonda. Emmeeme yange erindirira Katonda yekka, oyo obulokozi bwange mwe buva. Ye yekka ly'ejjinja lyange era bwe bulokozi bwange, kye kigo kyange ekiwanvu, sirisagaasagana n'akatono. Mulituusawo okulumba omuntu okumutta mwe mwenna ng'ekisenge ekyewunzise, ng'olukomera oluyuuga. Kino kyokka kibateesa okumujeeza mu bukulu bwe. Basanyukira eby'obulimba, boogera eby'omukisa n'akamwa kaabwe, naye bakolima mu mitima gyabwe. Seera. Emmeeme yange lindiriranga Katonda yekka, kubanga oyo okusuubira kwange mwe kuva. Ye yekka ly'ejjinja lyange era bwe bulokozi bwange, oyo kye kigo kyange ekiwanvu, sirisagaasagana. Awali Katonda we wali obulokozi bwange n'ekitiibwa kyange. Ejjinja ery'amaanyi gange n'ekiddukiro kyange biri mu Katonda. Mumwesige ye mu biro byonna mu abantu, mumwanjulirenga byonna ebiri mu mutima gwammwe. Katonda kye kiddukiro gye tuli. Seera. Mazima abantu abatali ba kitiibwa gwe mukka, n'abo ab'ekitiibwa ekingi bwe bulimba, bwe baliteekebwa mu kigera baliyimuka, bombiriri omukka gubasinga okuzitowa. Temwesiganga kujooga, temugobereranga ebitaliimu mu kunyaga. Obugagga bwe buneeyongeranga, temubussangako mwoyo. Katonda yayogera omulundi gumu, mpulidde bwe nti emirundi ebiri, nga Katonda ye nannyini buyinza, era ggwe, Ayi Mukama, gw'olina okwagala okutuukiridde, kubanga osasula buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli.